bamenya nnyo omutima tennakulamanya okwagala nze nsalako nkubuulire mu Uganda muno tewaliwo muntu asinga kwagala ekyo nkimanyi nze ntunuulira nsalako oyo nenkaaba nekinkanya nokimanyi lwaki nsereka njagadde nnyo bwekyo ng'abantu benakolera ebirungi bena tebanjagadde lwaki baagala nfe naye katonda mugumu nnyo mulungi God is great ate akyatwagala agatubeerewo omanyi nze kati kankubuulire nsereko nina kintu kyessagamba bwe nali ettake nali mu ICU y'ettake abantu ne bakutuka awo 20 nga ndaba naye nga nze wendi neŋŋamba naye Mukama Katonda ng'onjagadde nyoze nakuwaaki okunjagala bwoti abafulumya omukwamu bafulumya kono omwana wange Julius n'agamba abakuba balindeko tubeegayiridde mulindeko kato wange guma onsasire kantekeko ya plane mode nzijeko abakuba. I want to complete his story. Nenda nina akavaayo bweki nava mu ICU ne bambika Katolo mama afudde wala mukuluka wa mwawe yali awusudde yeyambika ndevu moyo namugamba kwe atategeera Uganda yakulema ontawanyi otya lwaki ombika toli Muganda wange toli wa Luganda lwange toli wa gundi wa ombika otya ate ng'ambika aterawo kondishoni imala okumbika n'agandika okusolooza ssente banange musondere Katolo bw'amasente muzigire wano nze nali seetaaga busente bw'abaana ba Nuupu nsirikuwaali nze bayinza okunyima ebibantu nansaba $3.3 nga nze kasobola okunyima $3.3 Mumanyi lwaki twagala abantu kubanga abantu batubeereddeko kyali wange nkubuulira wenjogera ebintu bino n'amazina agagankwata abantu batubeereddewo abantu batwagadde waliwo abantu abatwagadde mu nsi katula kyetugenda kubawa kati wali kyetugenda kubawa amasibata Katonda mukolo abantu tebamanyi kwagala eyo sigenda kwebaka nkutadde matadde tanyona lemugambi ebigambo emotions ziwambyewo matadde kale tusula bulungi ddala era kata agenze kwebaka ebyo byali bigambo byesse ndyongeddemu kyange sijjemu the dead can talk katono Katonda yali yamuwalaavu waliwo eyanyumiza ku mboozi endala kyekyo lwaki nabaga nti yaŋŋamba bino ebintu njagala obiteekeko
lumu bwe mba siriiwo obiwa abantu. Ekyo nakikubuuza nakati abantu bano banakujjukira nga ate otandise tisalebulera alaba tebansijjukidde waloba ennyo okusitula. Abantu bamanyi my good heart ate nze seerabira mukwano gwange naye oba okola otya seerabira naye njagala nkutegeeza endugwa amaze okusiika omwana ndugwa yangamba tandaba kulebayo muntu ali confused nga katono gwange ne mubuuza lwaki mukama wange katono oleeta omulambo mu ofiisi yange n'ogenda ngo ate namusakutambuza wangobo kanatambuza n'awalala oluseke nakuba oluseke ngende nziike transport wali wamufunye dda naye ng'okyali ku nsonga ey'oluseke. bainawo oluseke awo nali sinakutandika kuluyinga kumubba nnyo katuuno munyumize situli ogenze wakasiwuukira omugenzi omugenzi kasiwuukira ogenze nagende w'omugenzi kasiwuukira namusanga mulanki tayi nga nina byenjagala okumugamba kasiwuukira asalireko ku alubamu gye nali njagala okufulumya waliwo alubamu bagiyita ya Betsy Mpologoma ndowooza ne Martin Yangume kiri mu dduuku nali maze okuwandiika ennyimba ezo kati njagala ennyimba ezo zifulule bazikwate nengende wakasiwuukira anyambe ampe studio eyobwebasasulayo sente entonotono naye kasiwuukira yannumya enjala jjukira amaze okutambula tambudde wonna disikulanjitayimu kasiwuukira yajanga olwo mukyasiba biri ebikalu bye musibira mu lubuto loketo atwambala loketo bamuyita loketo oyo bwe twasibanga bwe twayambalanga empale nge omusajja omuwa ekitiibwa empale erina okunywera n'omwoyo erina okunywera mu mwoyo ate nowanzira okulayo kakolokoto nga kwegamba onobakwate ekisigo ekinene n'osiba n'osiba n'oyambala akasaati ka slim fit ogamba tekaliyo n'oyambala bibagi legeza banga otwalinawo omuzenyi wa break down baitanga bugalu shabadu ne bugalu electric bugalu nga tukopa era nze kankubulire bwesereko nawe lusi bantu batononya bakuta kusiba okusina break dance mu Uganda olwo kati oyingira ew'omugagga ali ku mmere alya enjatetumu okufa obufiira akutte yakwata obanga amakaita lwakyako gebeteeka mu kifuba amanya abagagga enakukini agyetaddeko bannange kasiwuukira yannumya enjala nakosa yakwata ettooke yalipenda bulungi n'alikoza mu kiŋeebwa n'alikoza mu kiŋeebwa n'alikoza mu kabo n'asembayo alikozesa nkoko nefa jukire okulebeeta ku mubi n'agamba katwabiribisi eyo koza mukama wange n'akwata ettooke eddala omusajja yalinumyenga n'akwata ettooke eddala n'alikoza mu butiko n'amaliriza ng'alikozesa mu nnyama ene y'enkoko ennyama y'enkoko mugimanyi